era osanga nga omwana agamba Bravion ntekayo Bravion I also want to work ogamba it's okay I will try my best naye njala soka kulabako okola no mulaba nga akola okwata board you get and they still have so much Bravion I'm a good DJ njala kola kweyo night yamwe kama it's okay naye nja soka nzije ku night yo mbabe okola ki no mulaba ngo yo DJ akola nokola so learn the simanyi but I learn I make research nimba nga sukoze exact era nze muntu ajja kugamba mbu lero webulira Bravion ajja sounding nga gundi lero Bravion muwulira agenda sounding nga gundi I make research manyi ndio nampa kino manyi ndio nampa kino kati blend them nange nengatamu ebyange okitegeere simanyi era nzikiriza sikoze eki kati I make research nenjagala okola nga abamanyi okitegeera bendowooza nti bakoze eki that's the hard work you do yes nogamba lemi naye oli abeera mu kafatizo nagamba manyi ngeri yagenda eri ne bamuwaana nagamba manyi Bravion amane MC nzikiriza nogamba ize kati nze nina night ya Friday kukatsuki era abantu umanyi nkola nnyo 2 hours kati batera nnyo kumpa set esembayo ate ng'etandika 8 paka 10 kati waliwo otuuka sawa 10 nga abantu bakyalimu ate obuddevo buweddeyo so I always call people boli agamba Bravion I'm a good MC gamba pass through nze nja kuwa at least niwe bagamba vayo nze agamba nze akoze eki n'omuwamu n'olaba byakola nga you're forced to go back obandi abantu benyini ne bagamba Bravion manager nagamba dai kale tukwaniriza ku Brown Skin Events YouTube channel abana balikinga abana ba TikTok mwebalenga temujjanga okwo nabagenda ku YouTube subscribing why not episode eno njagala njiwereze nnyo ba MCs if you an MC ngoli hype man tugenda na kumanya MC ne hype man banjawulo mu so many of you muli ba MCs we 8 hype men ate ebintu ebyo confusing my name is MC The Raw Brown Skin Events YouTube channel wetuba sirinzeka mbaletedde omusajja abantu bekololo abantu abavibinga mu ndongo olaba DJ abeerako n'omusajja we twandimuyise wingimani we so I'm ain't alone ku set ndiko ne Monday magenda kuba ayogera amanyage abamu kuba mumanyi manya gakola sente ajja tubulire amanyage gali tutandikira awo nyine welcome big man champion yeah man Kirisha listed bitambula mpola jagala osokuba buzeekawo mpola muli mutya abawagizi abalabi wa Brown Skin Events doza tugenda mixing enime English Luganda true that yeah man ate kati atamanyi mwawo kati English awo naye manya bampita Bravion MC aka the vibes minister yeah man awentandikirawo ku vibes minister erinya letufu yani amanya gange bampita Mumbere Godwin Bravion awo wojja Bravion MC otandikirawo Bravion okwe MC nga oba just musomero alive from school yeah musomero nakitandika mu form 3 ya form 3 sawa zino ndi campus study manya abantu baba mu ndongo bagamba batebasoma ni campus study nali njagala nnyo music naturally era omuntu gwe nasoma naye primary tasobola kubuuza nti how far with your MCing career akubuuza Bravion how far with your singing music career wali muyimbi nali njagala nnyo kuyimba era nga eno mabega w'ekitabo bira lyrics zinyemba zokka atakolako kintu ekyo musomero abeera taagala music so nali njagala nnyo kuyimba ne from primary nayimba nze nga bantu alakunyimbireko 7 ne mu 7 mbwaze wano mu kyalo lwale waliwo lwale oyina ogenda ku stage banonyayo abaana bamanyi okuyimba mu ssomero nga nina oyimba
So but from primary? Yeah, primary nasomera homies done. Come out. BRAVION ali plan dikinde bitya. Siri plan. Homies done ne goje mani. She. Nasomera homies done come out. But Ogi never obeys homies darling, you better come through. Ku 4th December. 4th December. So whenever homies done, mama wange yali taagala nnyo bya music. Na bazadde bange bonna. Ate nga bakimanyi byenjagala. Ne bantwala Kawempe Mozi. Ha. Oba maseka. Teri music. Teri chi. Naye from primary, nali star. Newe natuke Kawempe era I looked for a way. Penetrate out. Era jukira waliyo sports nnyo okusinga omupiira era nali friend nnyo abo babola. Kati nali na muganda wange. Ne mugamba naye lwaki teweesimbawo kuba entertainment. Tukise entertainment industry yeno gundi. Nagamba tewali buzibu ne yeesimbawo. By that time wali ono ziza bafana. Ya trending nga kati we yeesimbawo nga yenze campaigning manager we. Nga tukuba campaigning ngenda wali enkuba rap za ziza bafana zonna. Azimalayo. Nezimalayo bagamba. Nga bampita natuli maje bagamba go. Campaign manager. Yeah, campaign manager nenga bampita tuli maje because of ziza bafana song. So I was too much into fashion and kind of music. Ngeri entertainment yali Kawempe nnyo. Then form 1, form 2 nemvayo. Ndawa. Nengenda ku Alliance High School. You know, you're naming out these schools. Waliyo abantu ababera bakola ba obi ba ogis. Njagala oberewo nga okimanyi if you came through no somako ne BRAVION. Why not? Kati gwe obi na joli headmaster, headmistress. Kati nengenda ku Alliance. Alliance era nali nnyo mukwano gwa entertainment prefect. Kugamba things concerning music. Nga kirimu nnyo. Kati she was female. Nembera kyaliwe. Amujokira naye. Do you remember the name? Bali bamwita Chichoncho something. Kati nenfuka kyaliwe. Bankwatako ne balowooza njala na mukwano. Kapoli. Era head boy oba yali amwegomba. Nagamba gwe oyagala kuba tiketi zaffe. Ne mugamba nedda. Kati ne mu idea ne mugamba I want to do this. Kati nze nagenda ne mining. Natukayo ne nkola crucible badansa. Olina ganga bagiyita Kama Kings. Kati Kama Kings nga mulimu badansa abarapa baki. Kati we twagenda ne tumininga Crystal Panda was the main MC w'eyo event. Naye yajjanga buli kimu almost kiwedde kubanga twali tumininga buli kimu vibe tukikoze ekyo. Era we yali atyakolera oba ku T-Nation. We yavaawo nagamba oyo mwenjala mujjako interview. Then, yeah. Nangamba after the interview nangamba osobola ofuuka wakabi. He didn't say in which way or this way, just what we yanga. Mayinza obanga tabijjukira. Ne mugamba kale kati ate nze kyampa motivation. Nenkola gange yaddala. Nenkola omanyi kati kusomero tukola zirogo. Abana nga batanze noze kuba ku uniform. Abana ne babagoba. Asenga wali ofuse buba. Kati nentuka ekiseera oyo entertainment prefect ne bavaawo, head boy oyo yaliko ne bavaawo. Kati nga yenza ategeka in the school. That's where the interest came in, ya MC. Nentandika okyagala, nenfuka kyali wabo ba olo. Bantu bangi naye nga tubikola nga ikani solo kwogera nerine somero plus the school we join, they come and interact. Yeah. Nali munyo muntu wa entertainment, so talent started from school. When I mu form 4 nentandika okukola online television. Ne banzikiriza form 5 awo covid najja. We yajja nengena nenkola nenkomawo but awo form 5 ate kati nali ku peak kubanga nali zi online TV awo nga zi trending. Awo nali nkoze ku most online TV. Most. Nga ne kusomero banzikiriza ne recording live. Nobirayo no bavimba. Nga tebankuba mboko nze nga
Kati when I'm form 6, it is a journey. When I'm form 6, nengenda netandika okola ku Target TV. For my record. Bwe baagigala nengenda ku Mobs nensanga kyali wangono Enrico. Nga yaliko. Ate kati erija yaliko eno nkola ku TV. So nga tutambula fenna. But my interest, nali campus in high school, era nga ntambula ne bano ba Olo, balina school tours, ba DJ Liquid bani. Nga tukuba amasomero. Ne bano ba culture dancers, obamanyi, when abategerera nga tukuba school, kusomero. Nenze interest yange yali wagulu nnyo, nga nze ndaba kituufu tukula ne audience yaffe y'amasomero nenze njala kubeera mu bana abantu abakulu. Okuba vibe. So when I joining a campus, nze ndi mukwano nnyo gw'abawala. I'm a ladies man. Era abantu bagamba kwa BRAVION. Ndi nnyo muntu w'abawala tamabaala twagala nnyo ki. Kati nenfuukawo co-host. Utandikira ku uchiba. Ku Kask. Yeah. Bano ba Dark Side Party Soft Lion. Naye nali co-host. Gandeta bana. But my main interest is ya kubeera host. I was in the bar. Bino ebyefe bye twali tukola mu ssomero. Biri different nnyo. Eno ku ssomero abaana babeera balinze. Anyone who comes as long as music is playing. True. Mani sajja bakali chabana. As long as the music is what? Playing. Omwana yajja vibing ana wobo ina vibe. Ate ku ssomero ne wolekana anyhow. Tewali ajja kugambako. So eno kyanjawulo omuntu ngo togenda kujolekanira abantu sebo nnyo. Yeah, chacho. Music azanya kati I was a co-host nga wensoma how they do their things. Era nze nali ngenda nnyo mubala nga nkola naye nga nkwata essimu yange nengenda mu recording. Akirege mu recording. Nendi coding abayaye nga bakola. Living bwatyo bakola. Gundi bwatyo bakola baye musi abakabi. I record their set nenzire waka. So I make research. Ndaba oli kyakola ate ne research banakenya bani nembi blending and name forming me. Kati twitch time nange nga ndi ready okola. Nengamba Sufu nange mumpe chance. So ogamba Sufu otandikira ddala okwata omuzindaalo official. Kask. Yeah. That's where I start from. Besides bine bya masomero bichi Nightlife. Ku Kask Thursday. Wana story jumpa down nenga taddo kisaawo. Kubona badde njagala nnyo kubuuza omitingo kya Enrico nali campus. Yeah. Nali wakabi kubanga nali nkola ku TV. Naye mu campus nga wakabi. Yali atopi. Nga wakabi nga tosobola tuka kumubuzinga mbogenda kuisa Enrico. No, you just have to become his friend. Chechangu. So I became his friend. We even stayed together. Nga mu year 1 second year. Nga tubeera wamu. Nzijukirako ku recordings nga muli waka the house na mtadde instrumental. Nga tubeera wamu nava waka. It is a different story. Tujja kujja nava waka. Nengenda nze na commuting nga first year. I commuted, but second year ningamba nvude waka, let me go and stay with my friends. Kati Enrico engeri gye bali bamuyita mubala tugende mbala tugende ki? Yeah, jiga many things, but jukira nze na interest zange. I might be with you, we have different interests and missions. Kati namuyigirako bye namuyigirako nemufunako connections namufunako n'abantu okuntegeera abana ba campus. Kati nchukira that first year nga mazofuka kyaliwo, of course automatically nali nokola ku freshers board. Yeah. Nenjikuba. Go to the freshers board. Nenjikuba. Najikuba. I think the video is pinned on my TikTok. BRAVION MC. Nenjikuba. First year. Oh yeah. Tege. So I learned nemanya nti ono yowakabiwa wano, the best way you have to become his friend. Tugenda muyisa. Yalina okulaga tekyokola kubanga oli mu territories ze. You have to embrace him. Yeah. So twafuuka ba boys ne tukuba.
have my question. Otandika kola kololo. Mani bagamba that side ain't so easy. Yeah, true, it is not. Waliwo competition. Waliwo ebikono. Sinti buli omu akusekera mbwa. How did you find yourself kati otandise okola? Ekisinza okunyamba mu industry, I'm humble. Kyendowooza. I'm humble. Ate nze nkola byange. Nze ne bwe nkitegeera nti leero wanjogeddeko, such confirming, I don't go with it. I first confirm. Ate ne when confirming nga tekitegeeza you're going to become my enemy, no. Kwedistesingako naye era wenkusanga nkola ki. Obeera obamanyi. Nze nina abantu bangi bankoze ebintu bingi, but nga we nagambye we have different. Buli omu alina ekirooto kye. Nina abantu bensanzeeyo nga ne night ze nina kati taziina. It is just nze ndi humble ate nze nina mission zange. Why is it that amongst the MCs, okay, I just feel the problems musicians have, even more industry industry MCs. You might find on an MC tabonga kuono. I want to bond with him. Remember, I want to introduce him. Like what? What's wrong? Teach that talent. Olave, everyone has their own feeling. Ate buli muntu alina engeri gy'atwalamu ebintu. Olave, okimanyi nsobola okukola ekintu nga nze kinsanyusa ate nga gwe kikunyiiza. You get? Okimanyi nsobola okuvuma nendaba nga nkoze ekyakabiri lwakuba bakyali bange bampaanyi. But after like 3 days, nengende wakane ngamba naye beba namuvumye kibi. Let me go and apologize. But it won't take away the fact that nakuvumye. Ate mu bantu. Ate ne wena njagala okwetondera. So buli omu alina engeri gy'atwala. Kati nze naliko ku night ezimu. I give so much respect to big MCs. Very big MCs. Era telling the MC gwe kwataganya naye mboziko nga we have gotten yes, no, nga tufunye misunderstandings. Ate ze zimu misunderstandings zifuna nga simanyi oli agamba no gundi yagambye wamukoze kino. Kati nze namala ku set yange emusinga laga cha vibing eri mu crowd. You get it? Nem tusola mu introducing oja mu introducing agambye nti wankase set. But nze sinatuka kola ki. Nemuteka o microphone nengenda. Nagenda owulira ebigambo ku street obo MC wakajja tebwagala introducing abakulu ba. Kyokka nga wootula n'omusajja kugamba oyo mwana mwagaliza nze yamukola kino. You get it? Nze yakola kino na kino. But behind tamanyi byayogera. Kati nawe otandika kugamba anjagaliza tanjagaliza. Ate omu introducing ate na you get. So buli omu alina engeri gy'atwalamu ebintu bye. So I think at the end of the day inokola ekintu ekikyo kyolowooza kyekituufu n'okivaako. Waliwo ba DJ, okimanyi waliwo DJ nga ye set yakatandika agamba soko jimpeemu eddakiika 5 ba 10. Era mbadde ngenda kugamba nti there are DJs nga wakatandika nagamba bwatakolako nabo nga bagamba they don't feel. No, omukisa gwe nafuna nze we nafuna night eyo. Remember I had made research. Kati nga manyi ekyokola. Ate ne ba DJ nze benali negombe ba DJ abanene. Ba Mase, ba Slick Stewart. Era ne set ze na single recording zezo. Kwe papa bampadde Slick Stewart, how will I work? Kwe papa bampadde Mase, how will I work? Okitegeera. Kati nze waliwo opportunity we yatuuka nga nkola kasikeera nga we nagamba we natandika nga nkola with any DJ. Naye nga Mase yalina okola ne Petri. Yes. Yo set zijja kyuka Bravion bamuwe gundi naye Mase alina okola na Petri. Kati waliwo Petri yali management. Ate management nefuna night ku catwalk on the same day. That means Petri yali alina okuva kasiki aswitching agenda eri mu baabe. Kati wano tewali ki. Kati nebagamba Bravion kola nani. Kati singa nali simanyi kyakola
Yeah, so it reached a time nze natuka okukola naye nga ndi ready. Ate bambi Masenze yanjagala. So Masinga ne waba ina tours. Tugenda Mubende, tugenda Fort, tugenda Bravion. Come and we go. Tugenda Hoima, come and we go. Bravion. Ekyo kintu kyangatako nnyo. Cause omuntu ajja kulaba ne Bravion akola na Mase kati gogamba otya nti togenda kola naye. Gwani oli DJ normal DJ olabi Bravion yakoze ne Mase olabi Bravion yakoze ne Siliki ta complaininze Roger ta complaininze Mase ta complaininze kati why so changa tako nnyo ate waliwo n'ebifo ebimu bye nagendamu nga tebasobola kukomyawo Mase buli lunaku naye nga Bravion basobola okukomyawo ki buli nze natuka emyezi ng'etaano nga buli Saturday I travel to Fort Portal. Buli Saturday I travel to Fort Portal Africana Sports Bar. Buli nga ba facilitating everything ate nga bansasula bulungi. Naye because nze nali ngenze ku Fort nenkola nenvayo byali bya high school something ice cream festival. Nenvayo nenkola ne kweri ebala nenvayo but I went with Mass. Ono siye museya jaluli olaba lero akomyewo ne gondi katumusigaza. So changa takonyo. You know Katao Chendaba, working with big brands, so good. But you must know what to do. You must know what to do. Someone can be there. Ngamanya chokole. Naite batuki kako Bravion. Abasajja sebo. To reach to Mercy, reach Roger. Otuke ku Silk, ate batuki kako. You don't belong in man. You see some old MCs, okay, old in the industry, like number one, atubadonga tukola kona abandi. Ate Bravion. Approach. Kati waliwe na ogambi nze nali hambu. Nzo omuntu asobola okunvimba sola munyigira. Muwabudewe. You just do your work. I always tell people, make research, do your best. The world will recognize you. You get? The world will recognize you. If I singa na nyiga ntulwachi gondi bamuono buli kasera. Singa sifunamu. Era singa nabanyigira bwerere. Singa batuka no kumpe yo chasi yange yokola na negondi. Nga sichali interested. But I kept on doing my thing. Paka opportunity. I don't believe in luck. Mbo yali lucky. No. Luck, I consider it as an opportunity. A committee ngoli prepared. Achege. So as nowhere ufuna umukisa. What people call luck. Nenkuwe motoka. Nenga manjagala otandiko kumvugire motoka. Wiki bill. Wetumala wiki bill njikuwa. That is luck according to people. Oyali luck eva mwadechi. Kati imagine njikuwa denga tomani jivuga. You're not prepared. So it is opportunity kusanga ngolichi. If they gave me an opportunity okola naye nga simanyi kyakola yandigambye nzo simwagala tamanyi kyakola ki. That means it is not your luck. In this believing in mu luck mbo your opportunity kusanze nga totally prepared. You understand? So you just have to be prepared. Ekisinga okuta most MCs, and it might be a DJ, it might be kantu katono tuloza tumanye chokola atenga tumanyi gwe nguluzo manyichi ero sanganga omwana agamba Bravion ntekayo Bravion I also want to work ngamba it's okay, I will try my best. Na injala soka kula wako. Okola. No mula banga akola. Okwata board. You get. And they still have so much. Bravion I'm a good DJ. Injala kola kwa yo night yamu. Kama it's okay. Na inja soka nzije ku night yo. Mbave okola chi. No mula bango yo DJ akola no kola. So learn. The simanye, but I learn.
I make research. Niyo mbanga sukoze exact. Era nze omuntu ajja kugamba mbu leero wempulira Bravion ajja sounding nga gundi. Leero Bravion wemuwulira agenda sounding nga gundi. I make research. Manyi nti ono ampa kino. Manyi nti ono ampa kino. Kati blend them nange nengatamu ebyange. Okitegeera? Simanyi. Era nzikiriza sikoze eki. Kati I make research. Nenjagala okola nga abamanyi. Okitegeera bendowooza nti bakoze eki. That's the hard work you do. Yes. Nogamba lembi. Naye oli abeera mu kafatizo nagamba manyi. Ngeri yagenda eri ne bamuwaana. Nagamba manyi. Bravion amane MC. Nzikiriza. Nogamba ize. Kati nze nina night ya Friday. Kukatsuki. Era. Abantu umanyi nkola nnyo 2 hours. 2 hours. Kati batera nnyo kumpaseti esembayo. Ate ng'etandika 8 paka 10. Kati waliwo otuuka saa 10 ng'abantu bakyalimu ate obudde bwo buweddeyo. So I always call people. Wali agamba Bravion I'm a good MC kan gamba pass through. Nze nja kuwa. At least niwe bagamba vayo nze agamba nze akoze eki. No muwamu. No laba byakola nga you know you're forced to go back. Obandi abantu benyine ne bagamba Bravion manager nagamba dai. Obo koye bali. So ngwagozo manyi. Omuntu agamba tomanyi atojanyiga. But simply make research. Simply do research. Why have they said this? Chitereze. Kati nze sigeya naye olaba ono kyali wange Enrico. He's a vibe. He's a very big vibe. Mu bantu. Mu campaign nojimuwa. Mu freestyle. Goloza lwaki amabala takola. Asinga all MCs. I'm very sure. Bomanyi abakabi mukololo wawa abasinga following. Abasinga abantu bafunye opportunities mu social media. Goloza lwaki tayina. I even wanted to meet him on what's really not happening. Enrico, we are funa opportunity. Ngo nagamende bya masomero bino very different. Kubyewo mubaba. So ya focus ta ya funa opportunity ngate ebyeno tabimanyi. Kati nga buli host agamba jango okole ku night ya. Jango okole. Okitegeera? Jango okole. Yafuna night. Naye akuwamu emirundi egi. Nalaba feedback y'abantu. Nalaba maybe oyinawo goyinze noko ogenze wrong. Nakuta. Ate we have a problem with na Uganda. Tebatera gaba second chance. Ekirala bana Uganda bako wama. Tebagaba second chance. Omuntu waba kutadde. Ajja kuyita. Nga kutadde. So just to know nga unagamba nze nali ntambula mu bbaala ng'olaba ntambudde ngenze ku ekitu nzija nafuuka bakyaliwo abo bagayi nga sinafuuka MC. Nze nafuuka kyaliwa future nga I'm not an MC. Naye nga mugamba gyalabera njagala omanya kyakola. Nakuwandikira paragraph ku simu. Ngamba MC gwe controller wa crowd. Oluusi MC osobola okuwa ne DJ kyokola ki. Kubanga omugamba pool ajja kujjayo. Kisege omugamba gyala kwogeramu ajja kuteekamu oba stems. Ajeyo ebigambo you get it. Kisege so you can give him gwe commander. Ngabi wandikiro your future. But I had not yet become an MC. Future MC. Yeah. Kati nzinga balivini. Slick Stewart agenze kola ne livini wa. Livini. Saba kuteka we simu ya. Njiteka ko recorder. Nenji folding away njiteka. Netu vibinga nenzire rine mu bantu. Omugabi nti weri tebagenda jijjawo. You get. After the performance, not stopping. We cannot take a move. What you're doing, but you might find other MCs going to a bar to see Bravion work. Antikali, osolo kopa. No be blending and no be full video, but you will not get the whole concept. Yes. That's why I used to record Burichi session now. Hey, one.
it is very hard. Byakajja bino ebyokugenda mbu recording eyo kagundi tukole setup to recording ebyo byakajja. It is very hard to go to YouTube mbo searchinga MC mbuzika bana Kenya ate bana Kenya tugenda kumanya Luswahili. You get nze manyo Luswahili. Kati ze nalimbi manyi ngasolo biza mu Luganda tene nkugamba nti nchifule wano kati nchitide mu Luganda. So abantu bambuzo manyo Luswahili bakitole MC ngamu. No, I want MC like them. I have to blend kati behavior yabwe nembere tawa. Wano Washiged. You get kati era ogenda ku YouTube ojasanga yo bagogo ba full stop man. It is very hard. No stika mu YouTube yo live name MC. It is so hard. Okumusanga ina make step nya. They are recording anaziteka as an MC. Chizibu. Neboteka mu future wango yo sawa zino. Wakabi akuba omusanga mu bala inzo kutta. Naita ina yo ku YouTube. So ojega BRAVION are making research from where ngatoba sanze don't go ngabakola from where and every day things change or you living tera nyo mpostinga ngamba World Bank living buli wakola kuseta vela na kanta kapya buli akola research obuntu bwa TikTok ebyo bichi niberawo kati go chitede wotya nawe go check how the best to do it onogamba nange njafunawo ali nabafunye session jakateka mungeri yange tokopa bya living no tolinda living oluyimba lwayogeredde mu kino tena ulobokola no nawe iye kekapya kaliko olaba people have responded so let me go and blend it nange njachikola you get the man abantu banji bafuse basta bafikifa maika bakube bigoma byabasajja osege nenga bachiwo omuntu oja sobola kijja nga yakijja namugamba bakopa nenga takopi achifudde chiche achirungi yaza nawe no chimbako ate no chagala so otuka ogamba no kubanga lyembaddewo I feel you're going to join the race yaba MCs that have been doing everybody. To be honest I'm 1 year in the industry. That is to be honest. But waliwo abantu abamazeemu emyaka 5 nga tomumanyi nga BRAVION si mububi. BRAVION is everywhere. Osege ate sinabakola balabe. I have had neyanzanya abantu nti banjagadde abantu okolawo mirundi ebiri BRAVION you get and they're willing to do it. I'm not going to wait tewaliwo ekyawandikwa mbu MC nokola show after 10 years boy no soko celebrating 10 years of BRAVION. So I believe ku show yange ngenda balaga ebipya ate kati byembadde sibalaga kunayi and I believe I've made more friends and connections in the industry in 1 year than any other MC. Bro, I'm 1 year. I started last year in October. Okwata mic. But kubiye, I've made friends. Ataba sajja bagala kulaba ku BRAVION olisi wesawa biri. Get bagala kulaba how can BRAVION asolo chikola atya better ngapa muwadde kintu ekiche ya che planning de. Si bino host byagenda ogamba bo mention the MC in the building. Ochege BRAVION muwadde kati kola ati wo waddala. Kola ati wo waddala. You get? So me, I want to show people the real me in 1 year. Am I watching this regime? Ngulinga mulembe gwa face. It is our regime. So kati tugenda balaga nti kati byabakadde. Kati research tumumazi. We have made enough research and there are more things coming. So now we are going to portray those things. The siringa MC balala mugenda kola show buli mwaka. Buli mwaka mbalagachi. Katika mbalagiko kyembalagako after some years. Producer bakacha babadde ki
Bransky. Bakacha badde kimene. Sigenda balaga ekintu kimu. Era we nakomawo mujalaba concept endala ngamba. Kati wano tugenda owuninga regime. This is our regime. Katugenda balage tuvude eri mu bikadde. Era nate njagala nnyo tuve eri mu kikadde. Tubaleete mpola paka wano we tuli. Tukubye nnyo haso. Okulaba story wevudde eri mu ssomero. Biki. Paka we tuli kati. Me I work every day. But it is not enough for people. Lekanange nfune time here. Balage kyensobola okukola besides the 2 hours. Nina bintu bingi mu mutwe lwagamba n'abantu. Nga tewali agenda gamba mbu DJ agambye olwo tetugenda alukuba. Didn't it make so much noise to the feedback? People said so. Naye nze abantu bebansa mu kusooka bavintu yesho bavintu ngamba nali mbagamba nkyali muto abamugamba bavintu nakola aba enemies tunagamba zisubira kola aba enemies naga brother this is the industry. The more you grow the more mistakes tomanya nsobizo solo kola ki oyinza olwana n'omuntu oyinza okola ki abantu bakukyawa you still young, you have friends, very many friends, and you have people who believe in you. Tuwe ngamba kati nenfuna kyali wange nambuuza Bravion kale oba oliro olirede show yagala gikola nti nemugamba ndowooza next year abantu kati nja kuba yaga Bravion no nenfuna kyali wange mudra nga yakasaininga under sifuke nagamba I know your fear is finance fituja kuyamba where possible make that sure no you CEO wangu wakasiki nagamba kumanyira chokola kulokuna nokolokota nokola because I believe in you and singa wali tokola bulungi singa wa tochakola oba singa okola wamu watandikira kweyo night je watandikira kuna yola watu akongera. So if it is in your mind, you believe in yourself, you believe you're going to, why not? Whatever in the first time. I tell you, Gambia, I'm going to fund it 100%. Gamba, why not? I want to binge. So, I want to turning out 4th December. 4th December. The ministers, the vibes ministers regime. Yeah. MC Bravion. This is our regime. This is the new generation. Tell you what you want to come, but I'm saying also can marry time. But it's okay to call it to see. Atoya Charlie Moto, bro. 4th December. The vibes ministers regime. Cask launch. You better know. You better be there. Or be nowhere. 4th December. Bravion MC. Njagala kubuuza. For the time you've worked, ofunyemu koko issues with DJs on set? What a bad day in office. And I understand that. Yeah. Kakubaira we're not going to bad day. It's all about bad day throughout. Yeah, but of course we're very bad day. Nange waluwe nkola nengamba sikoze bulungi lero nga bwenjagala. Nga olaba vibe tekola. Ate fe ba MC munaye. Let me tell you something. Ba MC tetu ino bakunyiga. Kati izo chimanyi sina kunyiga. Because newe mva wakanganyize ninogena nensanyusa abantu. Tuchengamba, if you're an MC, you're like a presenter for TV. Newe mva wakanganyize nga nkoze eki newe ova mutulo. Nga Bravion setiyo ya sawa mukaga. Nga ova mutulo sawa 5. You have to come and that. Ova bakuchaye. Zemanya abasajja bawera balwade ngumulaba. Ali ku stage aseka naye nga settinga anyweddemu ku gundi n'omunenya. Esi kirungi kunywa ng'ogenda kukola osobola okwokya. Abantu bangi bendabye
nga bokyezaamu ebyebintu. There are people that take things for confidence. It is different. There is someone who just takes for just kufuna vibe. Abako. Waliwo anywa. Ngagala kufuna vibe. No watanywa. Tasobola. Bwe bali naye nze munaye I grew up, my mom is a Muslim. Oh. So senior man. Mama wange musiramu. Yagamba kansoke mpwelemba masenga. Ebya music ebyo byoleta ebintu by'ekisirusiru. So naye sinywa. I love what I do. Nkyagala. Ate mpulira bubi nnyo nga nkoza abantu ne batafiringa happy. As you have passion. Toliraba nga mpostinze ekintu fuambula kuba nkozi. Era video ze posting ezo crowd ngeri happy. Crowd eyimba. Awo mbayo nga nange ndi bulungi. Njagala nnyo crowd ngeri happy. That's what I love. I just love to see that. Yeah. Tuline Bravion MC. Branskin Events YouTube channel nganya December. Aina show. Ladies and gentlemen, Jolida background. Those are the culture dancers. I'm sure. Tuli mukola mune rehearsal. Bagenda kuba dance. Abo bana tuvude nabo wala. Ate nali neyitanyo Bravion culture. So nabalaba nga be culture dancers unenda wanga tu blending nze nali mbayitanyo ba dancer bana. But we are in the same age bracket. Do you have any lineup for the artists abagenda okuja? Bands. Of course, Mudra Divairo. Obero Rusubirawo Winnie Wamangu. King Saha. Ninao Ecosta, ninao Ankoroni, ninao Baimbi Band. Spice Diana, Lydia Jasmine. Dax Vibes. Elijah Chitaka. Bunch, Mimi Kampala. Go katiriza. Kula wako ne Mimi nina kukatiriza. I see with Mimi. I see with Mimi. Kile kityayi. Ali bulungi. Artist. Mwimbi wange. Mwimbi wange biki. Kambuliza abantu brother. Mwimbi wo. Mwimbi wange naye. Tukola ne management yemu. So kati nze ngeri gye ntambula ekiro nina otambuza music. Kale sigenda kusoka wawo. Byebyo. Sagala kusoka wawo. Nange era sagala bigenda mu nnyo deep kubanga obimanyi. Sure. Mimi Kampala will come through. Agenda beerayo Ankoroni, Ecosta, Mudra Divairo, oyo muganda wange nnyo. King Saha, Lydia Jasmine, Spice Diana, Nando Love, Kapeki. Ate bambiye ekisinzo kunsanyisa bona agenda kunkolerako ku Lofit. Because nange era ninawe mba yambiyeko somewhere. Kuba music mutambuza. Nze nga nvudde ku set ye gye nkugambye gye nkolera 2 hours oba 3 hours. Nja kumakinga sure bazanyiyo olumba lo. Wemba oli kyali wange nga bwe njogedde bonna ngendeko ne mubale endala ngambe DJ kyali wange mugambe nzanyirayo oluyimba lwo. So bonna Lofit. About the MCs, bonna aba invitees nayo oba mulimu atayina kujja. Bonna aba MC bali invited. Walabeko kwatwa. Wala twagenda gwende mukula. Mungi. Ba MC bonna bali invited. Sina MC gwesaga. True. Bonna ba MC mbalanga baganda ba. Ate walo ne benda banga bakulu ba. Ate walo ne benjigirako ebintu bingi. So all MCs and all DJs. Yeah. Seti za njawulo nnyo ku seti ze mubadde mulaba. Era tewe unyangolabye ko ba DJ nga babiri oba basatu ku seti emu. Nga bakubira muntu omu. Subireyo. You just come through ku 4th December. Olabe Bravion MC cha. Kubanga kati ate wo gamba te kangamenga muganda wange Trizi. Ate omuwe seti esooka. Ate Magic yaligamba tenzi kubanga naye kyali wa.
noli omulala gambe so kati nze wali ngenda okukola ngambe tukole rehearsal bwona mbateke ku set yemu tewunya tengo olabye Felix Stewart Mase Roja nga nabo bali ku set yemu just come through nawe nagambe wanalika wembe byali bintu bya fashion kwambala I like fashion ate kati ye music monjo holiday line up y'abayimbi ba DJ bona buza DJ obaja alyo akugamba taliyo ngomanya tasobola uba MC wagambi oyo chingo manya namukuzalawo banga buli MC and I made sure I make artwork for every MC. Yeah. I've seen your posters. Every DJ. I've seen your posters. So the scene abuzibu ku muntu. DJ wagamba siri yo simumanyi. Akasera kano nga tomanyi Bravion MC. Gwai nechiziyo. Oba MC ngato nze nina MC yambuza omaze emyaka emeka mu industry ne mubuza gwo maze emyaka emeka nagamba 5 ne mugamba nze gumu nagamba gwe wenkulaba ndowooza omaze emyaka 10 kati oba tomanyi Bravion gwali n'obuzibu sinze ndowooza wewe uliddeko if we are in the same place nga tolina vibe gwe kizibu sinze kize. Ladies and gentlemen, Bravion MC nga 4th katika nchiddemu bwenti nga 4 December Casclonge Kololo ija kuba lwakuna the first day of the month kube party kati fa abayingiza abantu mu December wano gwaji otachagala ku 4th December oyinza okuddamu okukyagala ku Christmas ne 31st ate nga nayo ebiseera ebisinga mubeera mu kyalo kati jangu ku 4th ogendeko mu kyalo ku 25th okomewo tuyingire omwaka we tunaabeera wonna. True. If you study with Bravion, you better come through. Oboli Ogi, oboli Obi, jangu tukube pate ne Bravion ate gwa chali naye ku campus. Come through, why not? Yakalo bayita abo bachali abo. Bana emuje. Si chaina bigambo manyi bihaso zitwa. Bihaso. Wale ebintu bimu byeno kwongera mu ngambade nange sibimanyi. So bana emuje. Sagala tekulaga butebe ebintu byange nkoze sewe ebintu bingi byende tate kati agalambirage abantu batono sewe muje mulabe kyetufumba what the regime holds, what the future holds. We are going to make a lot of changes because research and other shows seeing as Vadel. We are going to definitely make a lot of changes. Moje. Okay, big shout outs to you. Tuli ku Brand Skin Event YouTube channel. Amaloboza go gowulidde mu background. Tuli ne ba culture dancers atenga nabo nga 4 December. We did it with the band. Bagenda kubeerayo nga 4 December, the culture dancers are coming through. Abantu bange abe Kasese abantu bange be fort e Kasese nabaddeyo last week. I didn't go to work nagenze just kuchima meza baguze emeza abantu be Kasese eri ku boda bwere yo Kongo baguze emeza so mujje tuchakale. Thank you so much. Tubalene Bravion MC Brand Skin Event YouTube channel nga 4 December Casclonge, the minister himself abaise very active. We sign up today. Peace and love.